Ekiyinza mukutwalako ng'ate owulira omwagala nnyo oyinza okirwanako oba okireka bulesi kigende maaso wangi wangi oba oyitaayita ne bakugamba nti gamaadi juma atabuse atabukeddani mukyalawo ogenda okufumiririzanga olaba essaawa yonna omukyala bakolaki bamutwala osirika busirisi oba obaako kyokola wangi osirika busirisi oba obaako kyokola wangi tetuli mukutuba obaako kyokola otya obaako kyokola ekitegeeza bw'otegeera ebigenda okwono n'obusiraamu bwo obaako kyokola obisalire amagezi obusiraamu bwo buleme kukola ki naye bwe yawandiika ekitabo sheikh Abdulwahabu n'awandiika ebyonoona obusiraamu al asharatu ekkumi yateekamu ekigambo ekisookera ddala abasiraamu kye basinga okubuusa amaaso yagamba nti asheriku fi ibadati llah okugattaku allah mukukola ki wangi okugattaku allah mukumusinza tetuganya ibada gyokoze entuufu yaswala era osadde naye osadde kulwani osadde